Oluguddo luva e Kampala okudde Gayaza lugaddwa okumala essaawa eziri mu ttaano mu bitundu by'ekyebanda ku kizimbe kya Akamwesi. Abatuuze bwe balabye ekintu ekibadde mu kaveera kye beekengedde ne bayita poliisi ezze n'eggala oluguddo. Oluvannyuma poliisi eteguluzi ya bbomu nga wayise akabanga naye ezze n'embwa zaayo era n'esobola okuggyawo ekintu kino. Kino we kijjidde nga ssabbiiti ewedde ne ku ntandikwa ya ssabbiiti eno ebiteeberezebwa okuba bbomu zakatta abantu abawera abasatu mu bitundu by'ekkomamboga Konempigi. Kati mu kuyiwawo kasasiro ne kyanguyirwa nnyo abapoliisi okuzuula nti nno wabaddewo bbomu. Kye ntegeeza nga we badduse mu bwangu okutegulula bbomu batwanguyiza ne mu birala. Omuntu agenda n'afiira ku kkubo ne batamwanguye. Ani yagambye poliisi nti waliwo bbomu? Patroza bulu nyonga tujiraba na imira bademu. Ayo kubirija kuva ku mashanti bomu. Weba bomba na kuva ku mesteyo yote nabaluka. Bomu zaafu, sabi janjalo. Kansala w'ekitundu kino Nsubuga Apollo asabye abantu okubeera abeegendereza ku bintu bye batategeera nga bakubira poliisi mu bwangu. Esembwa mbu bakebera obuveera obadde wulira eri akaveera. Aka green akabula akabala esembwa. Ne zikebera ng'ate mubadde mu pampa kati bye bikyo basibye abantu. Abantu bavudde eri balina ebyokkola. Nansembera eno ey'obunkeke etunyigiriza nnyo olw'ensonga kati emirimu gigootaanye. Batuyimiriza kyenkana okumala essaawa ssatu nambiya tuli awo tuyimere tukola. Abatuuze bavumidde ekya poliisi etegulula bbomu okulwawo okutuuka mu kifo we babeera bagiyitidde nga baliko bye beekengedde. Naye okumala essaawa biri namba nga bazibye ekkubo mbu bawoza bbomu. Ebbomu bwebanga bbomu abategulula bbomu bamala essaawa ssatu nga tebanatuuka. Neebuuza weba bbomu. Abatagula bomu nga bazeda chikanga abiri emabega ebato yabaluseda. Omuvuzi wa boda boda ku stage ya Akamwesi atutotolede embeera nga bwebadde wabula ng'onategeeza nti abantu bangi omuli abakyala kussa n'ebimotoka bya kasasiro we bitera okusuulasuula ebintu ebitategeerekeka mu kitundu kino kyagamba nti kyandiviirako okweraliikiriza ennyo abantu. Zibadde ssaawa ttaano. Waboda najanga ino mukazi akute kasasiro na musula wali basulawo kasasiro ebimoto kabikera kumacha nebija nebikola ki nebijawo kasasiro kati twewunyisiza okuyita dakika asatu patrol nija nesala ke kubo ne tubuza nsonga kino bagamba bomu ne twebuza bomu nga basulawo kasasiro era buli muntu wana manyi ne bobuza kuchalo kuno konna awe bakunganyiza kasasiro.